Balamusizza mwenna bannayuganda abatulaba n'abanaatuwuliriza. We tuli wano ye Mpenja Mumyuka Gomba nga nze aliwo nze retired Lieutenant Senoga Frederick, omulwanyi abalwana okuleeta gavumenti eriko mu buyinza, nga twolekera ebikujjuko ttale 6 twagala tujjukire ku byaliwo, abamu bye bataalaba bazaaliddwa ku mulembe guno ne bye batawulirangako. Tujja nga tugenda twejjukanya abataabimanya babimanye, abataabiraba babirabe. Wano ye ggombolola y'Empenja mwenzaalibwa, mwensomedde era mwenava okwegatta ku gavumenti eno eriko mu lutalo mu 83. Ennyumba eno gye mulaba ya byafaayo nnyo, naye tunyolwa nnyo okulaba nga teriiyo muntu agifuddeko mu gavumenti eya wakati ne gavumenti y'e Mengo. Ennyumba eno bwe twali tutandika obutabanguko mu myaka gy'enkaaga, Amini bwe yalumba olubiri mu bukulembeze bwa Milton Obote, Ssekabaka Muteesa yaddukira wano. Taata wa kabaka waffe aliko Muwenda Mutebi. Kino kye kiwejjowejjo bwe yava mu lubiri wano we yasibira. Kyennyamiza ti ekitundu kino tetukifuddeeko wakati mu gavumenti eya wakati ne Buganda. Ennyumba nga bwe mugiraba y'emyaka gya 42 nsuubira ndowooza we yazimbibwa, naye tefiiriddwako. Ne gavumenti yennyini eya wakati nayo tefuddeeyo, kubanga we tuyimiridde wano nti kabaka bwe yagenda wano we yava n'agenda e Masaka, bw'atuuka e Masaka n'alyoka yeeyongerayo. Olutalo olwajjako Amini, ab'amagye ba Amini wano we baakampinga nga balwana n'abakomboozi okuva e Tanzania abaayita e Masaka ne bagguka Maddu, deni ne balyoka bakwata wano okugenda okweyongera Emityana bakube Mawagga. Wano we baakampinga. Abo bwe baagenda, omulembe gw'Obote ogwatta abantu abangi ennyo ffe kwe twava tugende mu nsiko. Ennyumba eno ye yakozesebwanga nga kuliko ebbali wali ekkomera omwakuŋŋaanyizibwanga abantu be balina okutta, era we baabajjanga wano ne bagenda ne babatta. Amagye gano bwe gaavaawo naffe twakomawo, twajja ne tukwata Mpenja, newankubadde nga Mpenja teyaliimu Museveni. Kitundu kino kyali kitwalibwa nnyo Kayiira n'Enkwanga. Museveni yajja luvannyuma, naye nga n'abantu abaamuleeta abamu baali baggombolola wano, balala baali bamyuka baggombolola, nabo ba mu kitundu muno naye era nabo tebafiiriddwako. N'olw'ensonga eyo lya nsonga lwaki tuzze nga tujjukira ebyaliwo bye tuzze tuyitamu, ekitundu kino biki bye kiyiseemu. Mujja kujjukira nti Heroes Day ey'omwaka oguwedde yakuzibwa wano Mpenja, era President yajja, naye era abantu tebalina kye baafunamu. Mpenja yasigala mabega, teyina gavumenti kyegikoledde. Wano baatukolerawo kayumba k'amazzi keekokka, ate nga nako baakateeka ku ttaka lyaki lya Bwakabaka. Kati nga tugenda tujjukira ebigenze biyitibwamu bye tuzze tuyitamu, ndowooza kino kyekiseera abantu bamanye eggwanga lino lizze litya oba gavumenti eno yajja etya okusobola okubeerawo mpaka olwaleero. Olwaleero ntambudde ne munnansiko munnange ono nga twabeera naye mu kulya empengere wansi eyo
mu lutalo olwaleeta gavumenti eno, Sergeant Eddie Nsibambi. Mbadde naye kuva mu 28th Battalion bwe twakuumira ekibuga nga tekiyina poliisi, ffe twasooka okukuuma Enateete nga tuli mu squad 8 nga tuli mu kibinja kya 28th Battalion eyali ekomandingibwa the late Colonel Jet Tumwebaze, nga tuli wansi wa OPTO mukwama waffe akyaliwo ye mulamu, Brigadier General Abiriga Muhammad. Oyo gyali ababadde bamulabako mu Wealth Creation naye gyali. So olwaleero tuzze nga abalwanyi abaatandika ebintu bino, tuddemu twejjukanye ensonga lwaki ntambudde naye paka mu Mambuka, Gulu, Anaka, Tutwo, mpaka tugenze mpaka Bibia. Ebyo byonna tubiyiseemu, naye twebaza Katonda nti ffe tukyali balamu ate twemanyi era tukyatambulira wamu nga bwe twali. Newankubadde nafunako ku ddaala eri musukulumako, naye nga bwe tutambula era bwe tukoze emirimu gy'eggwanga. N'olwekyo naye ababuulireko ku lugendo lwaffe lwe tutambudde naye nga bwe tujjukira olunaku ttale 6. Neyanziza afande wange, nsooka okubuuza ku batuwuliriza n'abatulaba ku lutimbe lwa TV UBC. Nensooka okubuuza ku Mwami Jackson Kisubi okulaba nti afaayo nnyo, mugoberedde ebbanga ddene nga agezezzaako nnyo okulaba nti atunoonya wawe tuli, alabe nti afuna ebyafaayo ebitukwatako ffe nga bannansiko ate ba veterans, kubanga ba veterans we batali Muzeeyi Siroza nti yalisobodde okubeera mu bufuzi buno. So neebaza nnyo gavumenti egezezzaako kyesobola, wadde ebimu bikyakoze eki bikyagaanye, naye neebaza nnyo mukwano gwange, muganda wange Lieutenant Fred Ssennoga. Fred Ssennoga yafuuka muganda wange, twava mu by'omukwano ne tufuuka ba Luganda. Talina kyakola n'atabeerako kyambuulira, n'atabaako wampita, ne tugenda ne tutambula ffenna. Fred tutambudde okuva mu nsiko n'okutuuka olwaleero, era neebaza mukadde waffe oba bakadde baffe abazaala Fred Ssennoga. Ate nensaba abantu b'ekitundu kino nti Fred mutwale ng'ensonga, si munnabyabufuzi, naye ate afaayo nnyo okulaba nti ekitundu kyammwe oba ekitundu kye akiyitimusa, kibeeremu enkulaakulana ey'omuggundu. So nga ate bannabyabufuzi baffe abajja mu bitundu byaffe bo batulimbalimba kuba balina kye baagala, naye ate Fred ajja n'akola kyakola mu kitundu nga talina kyabaagalako. So nkimwebaza, era Fred omutima ogwo Mukama gwe yakuwa gweyongere mu maaso. Nze mpozi nga bwe siri nnyo wa kitundu kino, mpitamu buyisi, sijja kwogera bingi nnyo kubanga ekitundu sikimanyi bulungi, naye nsaba gavumenti nti ebitundu nga bino bye twayitamu nga tunoonya emirembe okununula eggwanga lyaffe, ne tujja ne tusisira mu kitundu nga kino, nsaba pulezidenti waffe kubanga gwe kikwatako ebitundu bino alabe nti bifiibwako. Kati ekizimbe nga kino kiri mu myaka oba 9 oba 10 okulaba nti kitunula bwe kiti, naye nga we twasisira okulaba nti tunoonya emirembe. So bekikwatako nsaba batwalo obuvunaanyizibwa ebitundu nga bino birongoosebwe. Nze retired Nsibambi Eddie Sergeant, tusaba pulezidenti awulize ebigambo byaffe bye tugenda twogera, kubanga pulezidenti ye mukama waffe ate ye taata waffe. Kuba ffe kati pulezidenti aba muganda waffe, tetuli bazzukulu be. Twakwata emmundu ne tugenda ne tulwana ne tulaba ntutuuka kuki ku buyinza, naye ate okulaba veterani we yakulwanirira okulaba nti akyakaaba n'okutuuka olunaku olwaleero
tugera ku talehe 6 naye ne bakuyita nga bakuwadde kaadi kugamba owulira ensonyi okugenda ku mukolo ng'ogwo kuba tolina kyofunamu era tolina kyoganyuddwa mu gavumenti yo naye ng'ate alina kye yali akoledde babayita ne babawa ssente babayita president n'abasinkana naye siwulyako lunaku nalumu president wagamba nti njagala ba veterans bange betwali mu nsiko takikolangako sebo oli kikola ddi tukyali kugombolola y'empenja akatundu kano we tuli wano we nasookera okulaba ku gavana Nasulu ku mulembe gwa Amini wano we waakolebwa olukuŋŋaana lwe lwe yasooka okuba mu Gomba oba yes, it was Mpigi district eno yali Mpigi district kati tunagikutulamu Bulere Gomba Butambala Mawokota naye nga twayinanga eri wamu twagiyitanga Mpigi district wano Nasulu we yakyala we nasookera ddala okumulaba nga zze ne mukyala we ali mukyala mutono nga bamuyita Saala wano we yakyala n'olwekyo bwe tubawa ku byafaayo mukkirize nti ebye tugenda tubawa oba mujjeemu n'ekyokuyiga nti byaliwo wano waliwo andaki ezaasimibwanga ebinnya ebyekwekebwamu abajaasi abali mu ntalo ebyasimibwa amagye ga Amini byasimibwa wano era bw'ojja wano empenja wano obirabanga wano byetoolodde wano wonna bwe wati nti wano we baali bateegedde Abatanzania era we baava ne badduka ne baddayo abalala ne bakwata wali ku lw'Emityana ne bagenda e Mawagga era abakomboozi bwe baatuuka wano baakampingawo ennaku wano we baava ne bagenda ebusujju we bayita e Kanyanya we baasinziiranga okukuba ttanka nga zikuba Mawagga n'olwekyo ekitundu kino bwe tubagamba nti kyankizo kirina bingi mu abasinga bye mubadde timutamanyi n'olwekyo bwe tugijjayo nga tugenda mu ttale 6 olunaku lwaffe olw'ofe ab'ensiko mugende nga mujjamu ekyokuyiga biki ebyaliwo ebivuddewo biki ebyetaagisa okutereeza n'olwekyo gavumenti tugikubira omulanga nti ebintu nga bino ereme bisuula muguluka ne tusaba nti president abantu bakulimba nnyo ku ground toliyo naye abantu bo bakugamba nti gyoli ebintu bino wandibadde obikola naye abakutuukirira tebakubuulira byafaayo bya bitundu gw'obimanyi naye olw'okuba nti toyina bantu bakuyamba kusobola kutuukiriza bintu bino n'olwekyo mu kiseera kino nga tugenda mu ttale 6 gezaako nnyo obijjukire abantu bazze emitima abantu emitima gyabwe gyennyika batukyaye naffe ffennyini abaana enzwalwa eyamuno tutambula batuvuma naye olwa saaviisi z'obutatuuka ku bantu nga booziwa tebazituusa n'olwekyo ekiseera kino nga tugenda mu kalulu muzeeyi zuukukoddeyo twatuulanga naawe ne twogeranga naawe nga twogera ekintu kimu tetwalina busosoze mpaka olutalo lwe twalumala naye olwaleero ffe abalwanyi bwe tugenda mu ofiisi y'omuntu bw'omugamba nti nze mulwanyi gundi akubuuza so what nkukolere ki oba mwalwana so tujolongeddwa nnyo okusinga ng'ate bwe twali mu nsiko tetwalina gavumenti naye nga twetegeera n'olwekyo ow'ekitiibwa president guno omulanga olwaleero nkomyewo nkusaba nga bwe walaba Heroes Day gye wategeka n'egamba ejja empenja nga mmaze okubuulira nti obuwanga buno si bukole ne kino kitwale nga nsonga nze buli lwe nvaayo na nsonga kubanga mmanyi ebiruma abantu n'olwekyo president mpenja naye nga wano we wantu awaava buli bantu we baabattira bwe buwanga buli bwe wakola kyennyamiza nti obuwanga bwe wakola mu gw'omukaaga olwaleero bwonna buguddemu obutannaweza na mwaka ng'ate bwafulumizibwako ssente z'eggwanga nnyingi ow'ekitiibwa president guno omulundi tukusaba omanye obulumi bw'abantu abali wansi naffe bannansiko obulumi bwe tuyitamu mu bantu ba bulijjo batuyisa bubi naye olw'okuba nti tuli baana nzaalwa yamu tubeegayirira ne batuleka naye embeera si nnungi wano bwe buwanga bwe twakakola mu mwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde ku Heroes Day obw'empenja naye bannayuganda nsaba mutunule
ekintu ekitannaba kuweza mwaka bibino tebinnagwa naye nga accountability y'ebintu bino yafuluma era neggwa naye ebintu bye baatuzimbira bibino tebinnagwa buli kimu kiri wansi amabaati mugalaba gaavaako siiringi zaagwamu naye ng'essente z'emuwi w'omusolo zaagenda muzeeyi ebintu bino oba bikozesa ate naawe n'otobirondoola muzeeyi wavanga ekasajjagirwa n'ogenda eŋŋoma okutulambula n'ojja n'otulambula buli nkambi weeri naye ebintu bino by'oteekamu ssente olwaleero n'otobirambula oba n'otobiteekako bantu babisupervisinga lwaki eggwanga liswala omuntu eyali wano mwezi ogw'omukaaga n'alaba ebintu bino nga bikolebwa ku sipiidi eyayiriyiri olwaleero okubanga bifaanana bwe biti Oweekitiibwa Pulezidenti nkusaba n'obuwombeefu ozuukuke mu bintu bino ebintu bye bitukyayisizza bye tukola buli lunaku naye nga byakuddamu ensimbi za gavumenti ne zifuluma naye ate ne zitakola bye ziyina kukola nze kyekindeetanga ewaffe okulwanirirayo Oweekitiibwa Pulezidenti twakusaba nti awantu wano tusaba otuteerewo essomero ly'ebyemikono naye tewatuddamu simanyi nti oba okyakijjukira naye mu lipooti eyakusomerwa omukulu Kabandwa ikyalimu nti ffe ng'abalwanyi abantu abaafiira mu kitundu bino abaana basoma ne batuuka mu bibiina ebyawaggulu nga tebasobola kweyongerayo yensonga lwaki twasaba nti ng'abaana b'abalwanyi eb'ekitundu ekyafiiramu abantu abangi otuwe essomero ly'ebyemikono muzeeyi pulaani njirina ku bwange nagikozesezza njirina twetaaga essomero wano tusaba olituwe tuleme kwegayirira ekintu kino singa kibeerako abantu ab'ebyemikono abamanya ebyokuzimba ffe nnyini naffe abajaasa abaawummula tusobola okwenyigiramu ne tukola ebikola ki ebikuyamba ate ebitereeza embeera y'eggwanga tuleme kutambulira mu mbeera y'abantu abaasoma abakulimbye naye nga mu nsiko twali tetwasoma naye twakola ebiriyo teri gye twayita bantu gye batuwanda lulusu naye olwaleero abantu b'oyina bonna buli agenda waagenda bamuwanda lulusu olwaleero NRM bakulimba gye eriyo ne mugomba toliyo lwa bintu nga bino n'olwekyo Oweekitiibwa Pulezidenti guno mulanga gwange nkimanyi nti maama ajja sayidi eno naye bw'aba ajja alaba ebintu bino ofune ripooti entuufu ategezaako nnyo otuuke wansi abantu ba wansi bayisibwa bubi naye gwe buli woogenda bakutegekera abantu 2 3 abali mu gurupu ey'ekifiiriza eggwanga Oweekitiibwa Pulezidenti nkwegayiridde n'obuwombeefu muzeeyi zuukuka bwe mbanga nakwata ssente zo ez'ebintu ebyajja endayiga ne bituukira emubende ne tubitunda ne Isirayiri kabwa ne tutabba ssente ezo ne tuzitegeka mpaka lwe twawamba Kampala muzeeyi tetuliimu bubbi abantu abaava mu nsiko tuyina enjawulo nnene n'abantu b'opromotinze olwaleero naye tukusaba otujjukire omanye nti ebyatulwanya olwaleero omwana akugamba nti bizzeemu abantu tubagoba ku mataka abantu tukola ki naye nga biva mu ofiisi yo buli ali gyali agamba order from above yaani gwe oli above bonna abantu bakaaba muzeeyi nkwegayiridde wuliriza omulanga gwange tusobole okuddamu tweyagalire mu mirembe gye twalwanirira naye tutambula twekwese tutambula twekomomma mu bantu be tuyitamu abakimanyi nti twali mu nsiko naawe muleme kututwala nti tuli bantu babi oba n'abali mu gavumenti baleme kulowooza nti tuli bantu babi oba tubalwanyisa kyannaku nnyo okutunuulira omulimu guno ogwatwala miliyoni 108 ya accountability yakola ekintu kino naye olwaleero n'olaba ebintu bino nga ddala byagwamu mu myezi bwezi egitannagwera mwaka ekitundu bwe kifaanana kyonna kijjudde omuddo ddala singa ffe twakola ebintu bwe biti nga tukyali mu nsiko nga tukola bwe tuti kubba bubbi bintu by'abantu eggwanga lino teryandinonoddwa bannange saagala mututwale nti tuli babi naye ebyatutwala mu nsiko by'ebintu nga bino kati nze mbalaga ebiri ewaffe kyekinkozesa ekintu kino nkugambe nti Pulezidenti abantu bakutawaanya naye bakulimba ebitaliyo
wano wennyini we wajja wali bateekawo emiti gy'amasannyalaze 4 giri ebiri guno gumu oguli wano n'oguli ekyemmanga wookoma kubanga bakimanyi nti otambulira ku oda ebisigadde emmanga eri yonna bintu bikadde naye tebakubuulira nti ebintu bino birina okukolebwa kati ensimbi zino ddala twebuuze zaakola wano miliyoni 1.8 kyagenda wano ebintu nga bigwamu eno ye siringi eri munda mu buwanga naye yonna yagwamu bagiddamu ogwokubiri era egenda kuddamu egwemu Oweekitiibwa President ebintu bino biruma abantu nti abantu ababo ate kati be bakuswaza be balemeddwa okukola ebintu ebiyina okukolebwa tetulwanagana nabo naye ffe tuvuddeyo ku luno tukulage nti embeera abantu gye bayitamu si nnungi mbi nnyo era etuswaza naffe ffennyini buli kiseera tugenda tuswala. Awantu wano we mulaba tetwagala mu kitwale nti tukola bubi naye tugezaako okubalaga ebintu bye tuyitamu oba bye twali tulwanirira okuvaawo. Wano we mulaba we nnyimiridde ku nnyumba y'eggombolola eno Mpenja wano wennyini we nnyimiridde lyali ekkomera eryakuŋŋaanyizibwangamu abantu abattibwa wansi eri mu kasooli w'eggomba nga bwe munaalabawo nti kano lyali nga akadduukulu mwe bakujja ne bagenda ne bakusala ne bakutta olw'embeera eyaliwo bayeekera babanoonya naye gwe bakutta atali muyeekera n'omuyeekera bonna baabakuŋŋaanyizanga wano. Kati kitwewuunyisa nti abantu baffe abaafa abaayiwa omusaayi gwabwe ebitundu nga bino obutabijjukira newankubadde nti bintu bya Bwakabaka naye birina okujjukirwa. Gano amataffaali ge mulaba gaakububwanga bantu ba Kabaka ne beewaayo ne bazimba ennyumba ey'Obwakabaka. Kakati bwe tuba twaleeta emirembe mu ggwanga lino abafunyeemu mu mirembe mwandibadde nga mujjukira ebitundu nga bino ne tubikola kubanga byayonoonebwa olw'okuba ffe abaali mu nsiko be baali banoonya. N'olwekyo nkubira omulanga eri yenna gwe kikwatako Honorable Alice Kaboyo nze munnange omanyi bino bye bitundu ebisinga ennyo okunnuma nti bye twayonoona bino byayonoonwa ku lwaffe so si ku lw'abantu balala. N'olwekyo nsaba nti nga ggwe minisita wa Luweero Triangle lambulako ku bifo bino obirabe era osale amagezi olabe nga bikolebwa. Tumanye enkolayo nnungi era tugisiima naye ebifo nga bino abantu tebabikubuulira ne Pulezidenti mwennyini wandibadde olaba nti ebintu bino byayonoonebwa ku lwaffe abaali mu nsiko. N'olwekyo twandinoonyeza amakubo ag'okubizzaawo naye abantu bo tebakubuulira mazima ate ffe abamanyi amazima mwatusuula wala temutusembeza temwagala tuwuliriza naye nga tetulwanyisa gavumenti tulwana bye twalwanirira biddewo. Obwakabaka bwatuwadde essomero lino Nassale nti abaana abaafiirwako bazadde bwabwe abatalina mwasiriza abatalina babayamba Obwakabaka bwatunuddemu nga bulaba abantu abo balekeddwa emabega naye ng'ate jjukira nti emirembe gyonna egiriwo mu ggwanga lino ekitundu kino nga bwe tubannyonnyodde mu ntandikwa nti kyataagulwa ku mulembe gwa Amini ne kitaagulwa ku mulembe gwaffe ogw'Obotetu ne kitaagulwa mpaka ffe lwe tuzze mu buyinza nti abantu abaafiirwa muno oba abaafiirwa abantu baabwe tebalina bwasirizi nti n'enteekateeka za gavumenti zeereeta teziruŋŋamiziddwa nti n'abantu abamu tebazifunamu. Obwakabaka bwavuddeyo ne bulaba ennyiike y'abantu abali mu bitundu nga bino ne batuwa Nassale School olwaleero egenda okutandika omwaka guno naye baatuwadde uniform 50
abawala n'abalenzi abagenda okusomera waki mu ssomero lino. Era Obwakabaka bwe buli mu nteekateeka okulongoosa ekizimbe kino abaana bagenda okutandika okusoma nga ekizimbe kirabika bulungi. Newankubadde nga kikadde naye baasazeewo tutandikira awo. Ogenda mu masomero aga gavumenti tesobola kuwa uniform, tesobola kuwa kiki, buli kintu kyonna abazadde beegulira bwegulira. Ate ng'embeera y'ebyenfuna eri mu kitundu nga bino mbi, gavumenti weetesobolodde kutuyamba. N'olwekyo twebaza Obwakabaka, naffe tumanyi oba oli awo olw'obuteesobola kubanga twalekwa emabega, n'abaana baffe abato bajja kujja basomereko mu masomero agalinga gano. Lino ly'eddwaliro ly'Empenja, Mpenja Health Center 3. Wano we banzaalira mu akazimbe kano abalwadde abava ebweru. Then akaddako waggulu wali e maternity mwe banzaalira. So njagala nnyo Mpenja kubanga ebimu bikyaliwo bye nalekawo, kati mpezeza emyaka 6 naye bino bye nasangawo bikyaliwo, naye ebyaffe ebya gavumenti gye twalwanirira tetubiraba. Eno ye maternity. Eno ye maternity ey'Empenja. Mpezeza emyaka 6+ nagisangawo naye era ekyaliwo.